Ate matunga bweguli na dalamaje agegwanga area Uganda nti bajeno obaba kulu abasinga maje gano batono nyo abakiririza mu nkola za jeno Muhoozi kainerugaba olwebitibwa bye basiba bamupatikako nga ate mwatu tabikoleredde ate mu mbeere eyo essaawa zino waliwo ensasage wakati w'omukulu amanyiddwa nga jeno Elwelu ate n'omukulu Muhoozi kainerugaba ensasage eva ku ki wabula eva kuba yekera bebayita ba M23 abali wali abatogomya eggwanga erya Congo PROJOURN media ate mwatutuba tuyingiddewo okubanga tukuwa live updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba osooka nga no likinga video ate mwatunetweyongerayo olwo no commentinga endowooza yo nentumira ku baana abatindiga engendo ne boolekera lino eggwanga erya Dubai wano mu UAE oba ekibuga ekya Dubai bagamba moli big nyo era nentumira ku baana abali e Qatar abali e Jordan abali e Saudi Arabia n'abali mu Oman ne mbagamba nti mwe bali kubanga ate kumukutu kwe muli essaawa zino mba nyingidde w'okubawa updates nga bulijjo buli luvannyuma lwa ssaawa emu nze mba mbasuulirayo eggulire mwe abali manya kye muli mpa naye ng'ate obutakuluisa kyaddaaki waliwo ensasage wakati w'omukulu Elwelu ate n'omukulu jeno Muhoozi kainerugaba ate mu mbeere eyo ffenna tujjukira nti waliwo omukulu ono ebigambo bye yavaayo n'ayogera omukulu jeno Elwelu yavaayo n'agamba tibuhabulwa nti mwatu abayekera abo abafuukidde abantu akayinja aba stabilizinze East Africa aba M23 mbadde nsaba obankwaseemu olunaku lumu lwokka olabe ekigenda okubatuukako bagenda okifuuwa ng'olwo bakiza munda abayekera bano jjukira mulimu batuusi bali mulimu batuusi abageza ko okulwanirira abayina engeri gye bagala okupenetratingamu eggwanga erya Congo nabo babeerenga batuuze yembeera ekyaliwo era mu mbeera eyo ate mwati omukulu Muhoozi kainerugaba nga bwe yavaayoko emabega n'agamba nti abayekera be muyita abayekera si bayekera wabula balwanirizi baddembe ekintu ekyakanga ensi yonna ne balabira ddala ng'ate mwatu kyandiba ng'ate Uganda erimu omukono mu bayekera bano ate mu mbeera eyo Muhoozi n'avaayo n'alabula n'agamba nti nawulidde nti waliwo abantu abagala okubanga balumba abayekera abo buba bawangule mu lunaku lumu n'agamba nti naye ekyo mujjukire obote bwati bwe yayogeranga ngalowooza asobola okuwangula NRA eyatibwabulwa Museveni naye ate yakifuuwa akiza munda ekyatuuka eruwero ku basajja be bino byonna bonna bagezaako okwefumita ebiso omukulu Elwelu n'omukulu Muhoozi kainerugaba naye nga Muhoozi yakulagira ddala nti asapotinga abasajja bano naddala aba M23 agamba beetaaga okubeera mu ggwanga ya Congo era teri aina ba kuba ku mukono so byebyo obaye update gen collected de nawe osobola commenting awo endowooza yo ku mukutu ogwa PROJOURN media.